Wewa wesa wanamba ngo tegere nsinga bwe imiride katugatandike ne nsonge zenti sebuti kidaba tuze beka peke ekatwe mu Kampala. Omukazi bwavudde mu mbeera na afumita ba ekiso mu bitundu by'ekyama ekimuse. Mu kiseera kino poliisi omukazi ono emukutte. Polisi ya Nabisalu mugombola ya Makindye mu Kampala ekutte omukazi Joy Biranga ono abeera kapeke ye ng'ateeberezebwa okubeera nti afumisa muganzi we Benson Baluku Ekiso mu busajja kimuviiriddeko okufa. Madde nimukoza engoye nga bali mu nyumba. Nimukoza engoye nga bali mu nyumba nawulidde omukyala nga muzukuke mukole ki muli emmere. Kati okuvaawo nawulidde omwami nga agamba. Mukyala mbe simu yange. Omukazi nga agamba tusoke tulie emmere sigenda gikuwa. Ulako chupa ya nengo. Nagireeta kati omukazi n'agikwata n'agifukira wansi. Banywedde kiro kiramba. Basula banywa mpaka ku makya. Kati ife ku makya tufulumye wano nga tuwoza. Ngoye zaffe ne tutula wabweru awo tuli mu kwoza. Bo bali mu nyumba babadde basajja basatu n'omukazi omu. Kati omukazi tuwagezo kuulira bintu nga bigwa. Omusasi waffe omukazi ono amusanze ku poliisi ya Nabisalu gye bamugye okumwongerayo ku poliisi ye Katwe okwongera okunoonyereza wakati mbakyala banne okumwogerera ebisongovu. Bannange mweddeko mubeere n'emitima emizadde mubeere bantu balamu. Omusasi waffe era atuseeyo ku muzigo abadde temulino nga wabaddewo ne ccupa z'omwenge nga bandi banga badde batamidde. Koze bwuba nti olikolera mujja obusaze kaakati ate gwogenda kusigaza ki kimanyi ewamu wavaayo ng'olya kati ekyakuleesa okisaze oba okyayagala. Balirana okuli Alima Adija ne Fiona Namuyiga beewuunyizza bbiri okufumita bba Ekiso kubanga babadde baagalana nnyo. Macha ngabekwati omukazi ngazinira bawe babasaze wali ngazinira bawe ngamuchusiza bina bwati ngomusaje ali mukuseka simanyi nti musaje aseka lumberwe lutuse omukazi bamusibye igambibwa nti omukyalo ono ino sije temuliazo sokola era nga musaje kinali lubuto oyo musaje okubire omukazi yakatta okazi abasaje babiri yakatta abasaje babiri. Mulamu wa Biranga Nixon Bwambale ategeeza nti babadde bonoona ku olweggulo nga bakomyewo nkyeya leero y'otulonde kutumubba ng'ali muzigo gw'omugenzi oluku era ng'azzemu okutegeera ng'alaba kasattiro. Nebagana ne wagula emmere nze nimbalindawa waka kati ng'oba olaba omuntu alina okuba nga alinamu otulwa nze neyabakamu mu katebe ne bajja kati omukazi n'omusajja we. Nibakolaki kale nebajja nebayingira mu nju. Oyo omukazi akanga vube mu mateeka okubanga n'abalala babeere nga bakolaki nga bamulabirako. Ssente w'ekyalo Kapeke Muhammad Musoke ayogedde ku mbeera y'ettamiiro eri mu kitundu ekyo gy'agamba teviiddeko obutabanguko bungi mu maka. Mwekendeeze ku mwenge ogwo atisti mu wiiki munyomu mulundi gumu n'ogusaanidde naye n'endwadde nnyingi. Saba Kabaka atukuutira okwekuuma obulwadde bwa siriimu. Akubiriza abagana bulijjo okukwata ensonga zaabwe kisajja kikulu beewale kuzza emisango. Lwaki temugendako eitha mu bakulembeze oba mu bantu abakulu ababatwala oba mu bazadde bammwe mwembi gw'omwami oba n'omukyala? Omwogezi wa poliisi mu Kampala emirala mu Patrick Onyango akasize ettemu lino. Biira Joy katumukwate nti ali mu kaduukulu kaffe Katwe Police Station. Yudaya Namyalo yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.